Mu kiseera kino abantu e Kassanda batambula engendo ku bigere nga bagenda okufuna obujjanjabi era basinze okukosebwa be bakadde ne bamaama ab'embuto. Omusasi waffe atambuddeko mu bitundu eby'enjawulo n'asanga abantu ku makubo nga batambula. Waliwo namukadde Magalita ndya Mugisha gwe tusanze ng'atambula mayiro 5 kyokka nga mulwadde ekigere n'omusujja. Mulwaliro? Abalala babadde bamaama ab'embuto nga batambuza bigere okugenda malwaliro olw'obutabaawo ntambula. Badde nfuna piki oba takisi n'endeeta naye kati laba bya bigere kati kati olw'ojja ng'oli bubi nnyo nnyo watogenda fiira mukulu. Eren kyambadde omutuuze w'e Gambwa anoonyeza munne ku kyalolo ne batambula okugenda mu ddwaliro. Ennaku z'omwezi baali bampa okuddayo mu ddwaliro ze zaleero. Nagenze wa chairman, chairman n'amba agenda kunfunira omusirikale yabakola ki yabantwala naye n'abalinda ne babula. Naye wakiri nab'embuto bo bandi bakkiriza baba boda bona babatwalako naye kati n'ab'embuto kutambuza bigere. Iyo ambulance yatuyiseeko teyatuyimiriza twagiyimiriza neegaana. Wababula baagala sente. Amyuka radise Kassanda Faizo Seruwaje agamye nti baliko ambulance ze bafunye nga zino zijja kuba zitalaga okutambuza abalwadde. Asabye abalwadde okwatagana ne bassentebe b'ebyalo n'abasawo b'okubyalo bano bakubira ambulance ejje banone. Bira VHTO omusawo yasokerwako okukyalo ate era okubire ne chairman we C1 kubanga chairman we C1 ye chairperson wa task force kukyalo. Kakati ajja kubira chairperson wa MC3 ye chairman wa task force wa sub county. Oyo yajja okuwa amawulire wa district amangu ddala ambulance je. Gamba nti bw'ofuna obuzibu ow'olubuto okubira RDC nakuweereza emmotoka nekitwala ekiseera okufuna RDC okwogerezeganya naye. Rex Mbusi nga ye kansala akulira akakiiko k'ebyobulamu akakasiza nti embeera mbi mu byalo ng'abantu tebasobola kutambula kugenda malwaliro. So the situation is becoming very worse because our health workers cannot access their duty stations like health facilities because the transport means has been prohibited by the directive of the president. Mukiseera kino ambulance zeetawula mu buli kkubo ssaako n'emmotoka za ministry y'ebyobulamu. Mwekya ababaka ba palamenti okuva e Kassanda balaze essanyu olwa gavumenti okukkiriza ababodaboda okutambuza ebitereke n'okubawa kosita 9 ezigenda okutambuza abayizi abakola ebigezo. Nti ababodaboda bagenda kukkirizibwa okusigala nga bakola emirimu gyabwe naye nga beetikka ebifuluusi oba emigugu. Teri wa boda boda agenda kukirizibwa kwetika muntu. Wa boda yena agenda kubakirizibwa okutambula mu Kassanda, tasukka Kassanda. Omubaka wa Kassanda South Frank Kaboye agumiza nti emmotoka zino siza kutambuza bayizi bokka wabula n'abasomesa abali mulimu gw'okutambuza n'okulondoola ebigezo. Ziyatambuza abayizi abasomesa wamu n'abo abagenda okukuuma ebibuuzo ebya siniyafo mu mitendera egy'enjawulo. Kaboye agamba nti baweereddwa n'ambulensi 8 mu disitulikiti nga 2 ku zo zigenda kukozesebwa okutambuza abalwadde b'Ebola olw'ezisigadde zikozesebwa okutambuza abalwadde abalala. 2 zigenda kuba zijjanja abalwadde b'Ebola endala zigenda kuba zikola patro okulaba buli wonna bonna buli kadde baira kubanga beetegereza balina obulwadde obulala olinya ambulance ne bakutwala mu ddwaliro. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kassanda Flavia Nabagabe asabye ministry ekyuse mu kusalawo kwe yakola ku by'okuziika abantu kuba baweebwa ttiimu emu okola ku nsonga eno mu disitulikiti yonna kyagambye nti kinene nnyo. Tulina ttiimu emu yokka eyatrainingibwa okuziika abantu mu nkola ey'obulungi eyo ey'obutasaasaanya kirwadde kyaki ky'Ebola. Tuvuddeyo nga tukkaanyiza nti abantu bano beetaaga obuyambi kuba bwe twogera tulina abantu emirambo egisulawo naku 3 naku 4 wiiki nga tegiziikiddwa kubanga ttiimu emu tesobola kuziika district number. Omubaka wa Bukuya Dr. Michael Bukenya asabye ssaabaminisita okulowooza ku ky'okuwa abantu mu kitundu kino emmere kuba abasinga bakolerera mmere ya leero. Era abantu bakaaba tebakyakuŋŋaanya kasente tebakyalya olw'omuggalo ogwo. Atenga baba kuba n'emiggo.